twambale mask to practice nga social distancing. Corona jali ate ngatta naye tumwekumye tutya. Tova waka nga tolina kyogenda kukola. Beera ku Bukedde TV byonna tubikutuuseeko. Tugwa tukutuusaako buli kimu tuku updates ku buli nsonga. Ng'akaseera kano kennyini tuli ku programu Akeezimbira. Kulikayo mugavu utikidde. Tulina omukulu Engineer Chrysostom Mayiga gwe tugenda obba naye tutunuulira ensonga. Okkakkanya otya mu mbeera eno? Gwali mbupangisa. Obadde oyina apartments z'ozimba. Osobola okuttako ennyumba emu n'oba nga mw'obeera n'owona okusasula ssente z'obupangisa. Kuba kino ekiriwo lutalo lwa ddala mu by'ensimbi, mu by'obulamu n'ebyenkulaakulana. Naye tukivuddemu tutya? Kubanga tusaba Katonda akitumalirewo. Tulina omukugu Engineer Chrysostom neyungako nga tuwayamuko naye. Mwene embeera omuntu akakkana atya tusobole okulaba nti obulamu busigala bugenda maaso. Mbalamusizza nnyo abalayi ba programu yaffe n'Akeezimbira ku Bukedde TV. Akadde ke tulimu kana akadde ako COVID-19. Kadde kazibu, kadde ka kusoomoozebwa. Kati mu kusoomoozebwa okwo ate nga tulina okubeera okadde ka challenges nnyingi nnyo naddala mu byenfuna ebyobulamu byonna olaba nti nno abantu tutambulira mulamu bwa kusoomoozebwa. Wakati mu mbeera eyo tulina okugenda nga tukkakkana okutandikira ddala ku nsaasaanyayo. Kati obadde wa planning nti omwaka guno ogenda kumala ebizimbe byo, ogenda kumala ekizimbe ekyo, ebizimbe byo abapangisa bayingire, naye tekisobose. Tosobodde bitwalanga obadde ogenda bitwala te omulimo tegusobodde kutambula nga bwe wali ogusuubira kutambula olw'embeera eriwo buli omu gy'ategeera. Kati oyiiya engeri gy'osobola okutemaatemamu mu ssente zo z'olina budde buno ate osobole okuba nti okifunyeemu. Bannaffe abamu mubeera muzimba ebizimbe naye nga naye wennyini nnyini okyali mu muzigo, ate nno w'ozimbira ebizimbe omuzigo gw'osulamu gubeera gwa bbeeyi. Kati osobola okukekkereza ku ssente z'obadde opangisa. Obadde ozimba kizimbe apartments 9 kuliko abantu 9. Sooka waakiri omalirizeeko 2. Omaye nti ofunako eyiyo akasente kaliko obadde okozesa eri ku muzigo. Ate okayamba era kadde wano kabenga kayongera okukukwatamu. By'obadde wa planning ebbeeyi ennyo osobola okusooka n'obikkakkanyaamu. Okuzimba ekirungi kote kuggwayo. Nsobola okuteekako ekintu ne wayita ebbanga n'enziramu nenkijjako ne nteekako kyenali nkola ki kyenali njagala ekyali mu birooto byange. Naye budde buno kwandibadde kunyiganyiga olabe nti nno ky'olina ekitono ate okikozesa n'ofunamu ekikugasa. Ennyama akulaba yeebuuza ddi lw'abatwala nti ennyumba ye weetuuse oba ekizimbe kye wekituuse kati asobola okubeeramu. Kaakati obutuufu bw'ebigambo ekizimbe kitwala akabanga okuggwa era ekizimbe bw'ogamba kiggwere ddala kitwalira ddala ebbanga, waliwo ebimu ebitaggwera naddala ndowooza mbiraba. Naye kati mu mbeera ng'eno ey'obuzibu obadde wakuba plasta wo, oba osobodde n'okusiba mu tiles, naye bwoba obadde tonnaba kutuukayo kuba kino kano kaseera ka kizibu nnyo nnyo. Wakuba plasta wo, osobola okufuna ku mazzi, osobodde n'okufuna ku masannyalaze. Kati bino ebyokwejala bya biyungu birungi, toilet si nnungi, osobola okugira ng'oziwummuzza kubanga ate era byebisinga n'okulya ssente mu nnyumba, osobola okugira ng'obiwummuzizzaako. Wabadde zino pitula twinza abazimbi ze bakozesa giyonjeyonjeko akasaanidde obenga gy'okozesa budde buno bwe weetereeza okukola kiri ekintu ng'embeera eteredde toilets ez'omunda biyungu nabikwegamba ogezaako okukwatakwata teyunkibadde kitwala essente nnyingi ng'ate osobola okuyingira ennyumba n'ogibeeramu nga tekiriimu. Ekyo osobola okugira ng'okiwummuzizza n'okozesa ebibaddewo mpola mpola. Kuuka musooke muzireke ne gaasi musobola okugira nga mumuzza fumbirako kumanda n'ekizimbe tekinnaba kutemagana nnyo nti nno okyonoona kugaa n'ogira ng'obeddewo ogenda n'embeera eriwo ate n'ogifiitingamu. Bantu bangi balina ennyumba z'ebirooto ali mu nnyumba yakakadde
wakubafuna omusaala gwa miliyoni emu emitwalo kinaana abaana tebakyasoma ye nga ye watudde alaba nti COVID oba embeera eno crisis gye tulimu tennamunyiga pulogulaamu eno tulabye nti abantu bazimbye ebintu amatiribona ffe tuzze tulabe bakkakkane batya akamu ekinaana kano akazanyisa atyo genda mu maaso n'okukulaakulana projects ze ez'okusimba ekisookera ddala kati ne bw'oba ogenze mu hardware osobola okujjayo ebintu n'ogenda ng'osasulayo mpola mpola ku ezo ssente z'entono z'olina n'ogenda ng'osasulayo mpola ate bw'ojjayo bw'oterera bw'osasula bw'ojjayo bw'oterera hardware ezimu zigabana account soogenda n'oggulawo account yo n'oba ng'oteekateekanga kakasente kakatonotono ate bw'omala bw'ojjayo ebintu nga bakukkiriza emirimu gy'okutambula obulungi osobola n'okuyisa mu ssente z'obadde tonnaba kutuukamu bwedde weri gye salingayo ne baba nga basobola okuwa ebintu kwegamba ekizimba ekyo ky'obadde ozimba kireke kuyimirira kireme kutuula kumala ate buli lwe kituula olwo ssente kiba kizoonoona ate z'obadde waataddemu n'ekirala singa oyingira ennyumba yo singa oyingira ekizimba ekyo nga tekinnaggwa kigenda kuba nti ojja kuba tokyalina ssente z'oteeka walala ng'oba olaba ozoonoonye ojja kwesanga nti olw'okuba osulamu ate olaba bikyalina ebikibulamu biyitirivu nnyo nnyo kati obwongo bwonna bwonna butuuka ne budda kwokwo kuzimba okwo yobadde wasuubira kimaliriza oba myaka ebiri maaso olw'okuba okiyingidde ojja kwesanga weekuttekutte n'otatuukana mu bbanga eryo kuba olwo kiba kikkakatako nga naawe w'obeera ne bwe muba mulimu abapangisa abalala abayingidde era oba olaba ebizibu bye balina nga naawe wedde byolina kubanga osulamu kijja kuyamba okula nti oteekayo ate omutima ogw'enjawulo omaliriza ekizimba ekyo ngamu abakugu biki bye muyambyeko leman atali mukugu mbino ebyokuzimba okulaba nti okwekubagiza kuvaawo wabula projects ezo ze baali batandise azimba nyumba ya maka azimba y'abapangisa esigale ng'etambula maaso kati nnaku zina abantu abasinga bali wakate bakola tugezaako okulaba nti kye twali tukola nga toliiwo kati tukikola nga w'oli ne tukikuteeka mu bwongo obwo ne tukikusomesa kati omulimu ogukola ogumanyi kubanga obeerawo naawe ofuna obudde obugulabako ekyo kyokka kyokka kiyamba kikuyamba okuvambya obadde olowooza nsobola n'okutambulako naawe nga tugenda okugula ku bintu n'olaba bwe tubiramuza ebbeeyi bitundibwa bitya ne nkubuira buli kimu kiraasi gye kigwamu era osobola okukkakkana abantu ateeka toyireeti ya miliyoni n'ekitundu mu nnyumba ng'ate toyireeti zitandikira ku mitwalo nga 3-5 awo wonna wonna nsobola okukutambuza oli obadde tolina budde bwompa nga nkunnyonnyola mu bigambo kati nsobola okukutambuzayo yonna mu maketi n'olaba gye tugula ebintu ebyo n'olaba engeri gy'osobola okukozesa ssente zo ne zimala ate ne zijjamu ky'oyagala oboolyawo n'okuggwa ne kiggwera ddala nga totuusa mu ssente ze wali olowooza olw'okuba osobodde okuteekamu obudde bwo naffe tugezaako kikutendeka obulungi okuzimba okwo ne kuba akutandikira ku ggwe nannyinikwo enyabu waliwo no tannasereka bantu tebamanyi nti waliyo ensereka ez'enjawulo ezikatinga costs okuva mu muwamba oli gw'abaddemu nga ggwe Chrysostom Mayiga abantu bano mubabikkulire nammwe abazimbi mukkakkane kuba eno embeera tetumanyi nti oba ggwawo nkya oba tugiweemu mwezi oba myaka tumenyere ku bintu ebyo bye tulina okuteekako essira tebyonoona kizimbe naye ng'ate bisaze ku muwendo kati okusereka ate mwattuka twogere ku kusereka okusereka kwandibadde okusereka nnyumba yo n'etafuna damage n'etatonnya n'osobola ogibeeramu naye kati twakuleeta mu malidaadi mungi olw'ensawo omuntu nga bwebeekututte ate n'okwagala ekirungi ky'olabye ewa munno naye kati waliwo eno ensereka eya flat roof bw'otunuulira ekizimbe nga kino kye tuliko ojja kwesanga nti tolina w'olabira bbaati lyakyo naye ng'ate twakiserekesa bbaadi kitegeeza ne bw'otateekayo lya bbeeyi ne bw'otateekayo bbaati lya bbeeyi naye nga ggumu bulungi nga lijja kusobola okuwangaala olw'okuba libikkiddwa okendeezezza ku ssente z'obadde ogenda okusereka mwambaawo ate tuyiyiza nnyo ne dizayini ezikola ekyo nga nnungi za mulembe naye ng'ate zikekkereza ebbaati teirabikako litalina wajjaddira biraga nti okozesezza lya layisi neibawo baani oba mukwano gwo naye ng'ate ekyo kye tukoze okulibikka kinyuma okusinga n'oli mwamba gw'obadde okolaki w'obadde olowooza kwegamba n'okuba ebinyonyi bibiri n'ejjinja limu nti okekkereza ate n'ofuna ne dizayini eriko ey'omulembe yingine Chrysostom waliwo omuntu ali mu kifo nga kifunda
abadde alowooza kuteekawo nyumba z'abapangisa oba biduuka naye embeera emuyinze tuwe ku plan ze tuyinza okutambulirako nga mudde embeera nawe eriba eguddewo eweddewo tagenda kwevuma ekyo kyaba ya investingawo kakati osobola okukola ekitundu obadde okiyina osuubirawo nyumba z'abapangisa ate embeera kati etuuse osobola okuyiiya dizayini nga kumpi buli muntu emulabikira bulungi kubanga ennyumba ey'amakoba okoze kinyumira ggwe ng'omuntu maka gago naye kati wano tusobola okuyiiza dizayini kumpi nga buli muntu agiraba nti nnungi kati n'ozimba ennyumba yo n'osooka ogibeeramu naye ng'omanyi budde bonna ennyumba eno weenjiviiramu n'omuntu omulala asobola ogisiima okusinziira ku njiyizibwa gyebeeyiziddwamu ennyabo kugaana ogibeeramu naye nga wootererera ogivaamu ate n'otagivaamu kugirekawo bulesi ng'abantu basobola ogiyaanira ne bakuwaamu kukasente kangendeko mulango bwabakama baffe bwe tukomawo tukyalina omukugu Chrysostom Mayiga ng'agenda tutwalako mu nsonga abakugu nga bo bakkakkanye emitima gyabwe okubeera nga batukolera emirimu emirungi kankomewo